ngolaba abantu bajja bagamba jangu tugende ya bantu ki alo abambadde ebyeru abamu nga bambadde ebyeru bali eno abambadde ebiddugavu bali eri kati nanyumyanga n'abantu abafedda ne bajjajja ya nga bampita jangu tugende ngolaba bajjajja abafedda ya ne mu ddwaliro nga bajja ya abafedda abakukyalira bakubajja yes bajjanga bayambalanga white abamu bayambalanga gundi black aba black ate baali bazibu bajjanga bankwagula kati banaabalanga babeera awo aba white nga bantu n'oli abo nali sibamanyi tewali lunaku bana aba white n'aba black bebesinkanako nga bonna bazze kulaba ko kati kikiri bwe kiti lwe baali bazze bonna nga obazze bana abagundi bano ebajjira we bajja okukola ki aba black abo ebasooka okujja baida maama anyumiza nti nesika nnyo nali nfudde kwolwo nesika nnyo tebagenda kuntola ati aba white we bajja ate aba black ne badduka ne bagenda aba black abantu baali bakufunziza emagombe baali bantutte nga bantwala oli waffe tugende emagombe tugende olabe mukulu waffe jangu omulabe omukulu w'ekika jangu omulabe jangu omulabe tolina ogenda tolina kubeera mu nsi olina kubeera mu nsi eno gye tugendamu ekiwulira nga kiringawo n'agamba nti enyonyi etuleka wali obaddeko nga mupakuka nti enyonyi etuleka tugenda totumalira budde tugende kati bali bajja ne bagamba baabo bagenda atugaana yangwa tugende naawe bakutunga eri mu ddwaliro otuuka emulago wizi zonna ze bakutunga baddamu bakwabulula olubuto olwo nga twatuuka emulago nga ngenda kwabika lwabike basala wano bwewati okuva wano nga ku busajja eno wansi ne wambuka wano bwewati kuba wano omusajja wano mu kiwatu wano wabeerawo ekinnya wali munda bwe basala awo kati ate ne babizaayo bubi ebyenda kiba kyabwewusa okulowooza nti ate abamisiri baliyamba abaana ba Isirayiri okutuuka mu nsi ensuubize abaana ba Isirayiri balina okusooka bo kennyini ne bakyekolera olwo n'abamisiri abalikyuka nabo ne babeegattako kale tandika olutalo ng'oyita mu kuwagira Bright Gola Maleto n'Aposo obujulizi bw'obuwulidde musajja adda nnyo emabega obulamu bwakyankalana musajja muyimbi yategese show okumuyambako okuddamu okuyimirira ku bigere bye gwe akwatiddwako emboozi eno era agamba nti nedda naye Katonda yakinkolera osobola okuyimirira naye nze waliwo tebo ey'emitwalo 2 5 ey'akakadde emitwalo 5 nze kangule ez'ogumugumu 2 nzigulire batamani bange gumugumu awo nze wensobodde ngulireyo David ne Trevor 2 Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Kyenkusaba kiri kimu gwe Mukama Taata kwe kukaddiwa nga nkumanyi. Ebiseera ebisinga ngenda nenemererwa nendabanga bikoze byonna ne biggwayo naye ng'obulamu tebumuvinga mu kaseera ako kennyini ensabira ekisa kyo okomeyo mu bulamu bwange onjijukiza yonna gy'onjije. Kyensaba kiri kimu
kyakutuuka waka gye nkolerera nga ddala nkyakumanyi. Amanya bampita Rima Sam oba Metanikira Bongo ku MR Live kwendi oba ku Metanikira Bongo Live kwe tuba bulijjo. Webale twagala, webale tugoberera, webale tuwa mukisa naffe kuweereza. Tetujja kulinda binene okutuukako, tugenda tandika na buli mbeera gye tusobola paka ebyo ebinene bwe birijja ku mmeeza zaffe. Twebaza Mukama Sofa ku kyeyaka tukozaako, twebaza Mukama Sofa ku kyeyaka tukwasaako, tumwebaza amatendo n'ekisa Sofa bye yakatulaga. Nze nzikiriza nti singa gwe otandika n'okuyamba munno n'akakati nikoyina n'otalinda kinene, olwo ekinene kirigenda okujja nga enjiri yabuna wonna n'ekitiibwa kya Katonda waffe Kristo waffe nga kituuse wala. Katonda oyo yagabirira, era ffenno tuli baana be bayagala ennyo ogugwe wakutugabirira. Akawaayiro kali kamu kakwagala bannaffe kumusaba na kumwesiga, olwo n'ebirala tubimulekere. We yatambulira ku mazzi, eyagabula enkumi n'enkumi z'abantu naye ng'akozesa akamira akali kanyoomebwa. Naffe Katonda waffe era ekitaffe yagenda okuzimbulukusa ebirooto byaffe abifulire eddala eby'enkizo. Gwe muvubuka munnaffe ali eyo, mwana wa Katonda munnaffe ali eyo, mukulu munnaffe ali eyo, taata munnaffe ali eyo, olinda ki okusenga Kristo? Kiba kya bulyaza amaanya okumusenga ng'obulamu buweddewo, tokyalina ky'osobola kugatta ku Bwakabaka okuggyako okubusekereza. So mu mbeera nga kyakuwadde amaanyi, jjukira nti ago amaanyi gakuwadde, agakuwadde kusaasaanya njiri ye, kwagaza bantu njiri ye nakusika bantu bayingiza mu Bwakabaka bwe. Agakuwadde kuba mujaasi ow'enkizo mu yeekalo ye, era kukuba mulabe Sitaani, kumusuuza abo baali era batutte. Kale nyinza ntya okwerabira okumusaba no interview ya leero agiwa omukisa etuuke mu mawanga, ekole ebyamagero era etufuule omukisa, si ebipali. Kale baganda bange abantu bano yabonye Charity Foundation nga bulijjo tuli mu kuzimbira baana bakunguudo waka na ssomero. Twebaza abantu bonna abazi batukwatirako naddala mu campaign ya Let My People Go campaign. Bannanga abantu batulaga omukwano, bayimirira, era buli yayimirira twamuwandiika. Tugenda kubabbulamu ebintu ebyenjawulo mu foundation, olwo nno amannya gammwe naye eb'enjiri. Mu kawaayiro ke kamu tuteekenga tayimu yaffe. Ffe Katonda waffe tatugambangako nti alituwa okulya ebitannajja nedda. Kakati tuli mu kuteekerateekera baana ssomero. Ekammenga abaana bano bwe tubajjayo ku street ate ne tubatwala ekammenga balina okufuluma foundation bagende basome, tujja kudda mu vulugu y'omu bwe tubaddemu emakindye. Kakati tuli mu kuteekateeka ssomero, abaana bano bagende mu foundation babenga mwe basomera, mwe basabira, mwe bakolera buli kimu. Tuwagale obwongo bwawe bagende okuva mu foundation. Tulina ababuulizi b'enjiri, abasumba, balooya, abantu aba buli kika abawesa Katonda ekitiibwa. Matthew 5:16 Primary and Vocational School. Essomero lino ligenda kuba liva ku P1 mpaka mu P7. Ng'era liko ne Vocational Institute oba Vocational School. Esomesa ebyemikono byonna nga bw'obimanyi: kutunga, kusiiga bifaananyi, kola ngatto, kwokya byuma, menye kindeke ki, kubumba bisuwa, decorations zonna gwe nga bw'ozitulabako nga tuzikola ku Labonye Charity Foundation. Kati essomero ly'omwana agenda kuba asoma wali primary ng'ate bw'asoma n'ebyemikono. Omwana agenda okuza emyaka 18 ofuluma essomero ng'ali good to go okutandika buli mulimu n'okuvuganya ku buli mutendera. Kale gwe alina ekikumi eky'ekkumi ekyensosoga nti nedda naye omutwalo gwange gumu n'emitwalo gyange 2-4 kanga bawe bakozesa okumaliriza essomero ly'abaana bano. Naawe gwali esobola okugamba nti nedda nze mbala basiga ebifaananyi by'engalo, osobola tuwayo ddiiru noga nti bannange ebifaananyi by'engalo nze nayo senga wange njagala mumunsigire mu kifaananyi. Awo ffe abasinga mukimanyi bulungi kyentegeeza. Ninayo omwangalwa wange, omwana wange alina birthday, kifaananyi kyambaga, anniversary, biki kijjukizo.
akasenta akakagenda ova mu bifaananyi ebyo tukongere ku ssomero. Waliwo n'akojo kaakano tulina membership card yaffe scholarship identity kakadde kamu n'ekitundu omwana we agenda afuuka member wa Rabon Chate Foundation asomere bwerere okuva mu primary 1 paka mu P7 gwe ng'omwana we tali ku luguudo wabula ali mu maka agali nnomo naye nga wandiyagadde ayiga ebintu bino nga bwe tubisomesa ku Rabon Chate Foundation. Mugenda kulaba primary school yaffe mwewuunye anti tulina abasomesa abakyasinze okuba abakugu mu buli sekita. Abatunga bakugu ekitenkanika, abasizi bakugu ekitenkanika, abasomesa English simanya Bible study biki byonna bakugu ekitenkanika. Kakati omwana wo scholarship identity negenda muwo omukisa okufuuka member paka ku myaka 18 Rabon Chate Foundation. Agenda somera bwerere okuva mu P1 paka mu P7 nga bwasoma n'ebyemikono byonna paka ku myaka 18 nga ate ali mu kisulo mu ndabirire ekyasinze okuba ekika ekya waggulu. Omwana wa Katonda oli eyo enteekateeka eno giyisaamu amaaso naye teyandikulese wabweru. Tewandibuzaabuziddwa wandisasudde scholarship identity no yakadde kamu n'ekitundu n'osekiwalingira omwana wo okusoma okw'amatendo. Omwana agenda funa kaadi eriko akafaananyi ke, erinnya ly'omuzadde, erinnya ly'omwana obo nayo era egenda okumuyamba paka ku myaka 18 ng'ali mu kusoma okw'okuntikko. Twagala omwana asome P7 okuva mu P1 paka mu P7 ng'ate bw'asoma Katonda waffe, bw'asoma okusoma Bible okubuulira enjiri, bw'asoma okutunga, bw'asoma okukozesa computer kamera, bw'asoma okuba presenter, bw'asoma okukola enjiji, okwokya ebyuma, okukola ensawo, okukola menye kindekeki. Kakati kakadde kamu n'ekitundu omukisa guno tegwandikusibiddwa, tekwandikusidde wabweru. Zuukuka muve mu parapasa abantu bangi boogera abo kati balimba. Omubisitaani azatunyakulako visions ennungi ng'atujikiza gyenvuddewo abajega abaze batambulira mu bulamu bwaffe bye twajja okumenyawo. Tusigaza ebifo bitini nnyo ekitenkanika. Situkiramu osasule identity eyo membership then ojja gwe kennyini kuba omujulizi ow'enkya. Weewaawo omukulu wanje Mukama yebaze. Amina sebo. Embeera era eri awo bwetyo. Abantu beyanjulire nate. Abantu mwena abatulaba n'abatuwuliriza amanya bampita Blight Gowa Maleta Apostle. I'm a gospel artist, gospel minister, gospel preacher. Twagala ffe kennyini abazimba omubiri gwa Kristu tubeererewo bannaffe betuguzimba nabo ewatali kubekkaanya paka ku ssaawa esembayo. Omwami ono muyimbi wa gospel, mubuulizi wa njiri, era ze yekwata bulungi. Ndowooza singa Katonda atubulesinga n'abavubuka nga bano emboozi ezimu zandibadde ntini nnyo mu nsi yaffe. Kale nno obujulizi buno gwalowooza nti buli ekikutuukako liba ddogo, gwe walowooza nti buli mulimu gw'okola olina kukukuuma na ddogo. Emboozi eno giwe time, giwulirize nnyo sembeza abaana terimu byabuwemu, osanga onaagenda okugivaako ng'oyatudde obulokozi obanga oyongedde okusiima Katondawo ne Katonda w'abaana bo ne Katonda w'ensi eno. Omukulu wanje sebo bakulongoosa bakusala ebyenda babiteeka wabweru, ebyenda babiteeka wabweru, bakusirisa ova mu nsi, nva mu nsi nenzira mu nsi endala. byatandika biti? Ekintu kyatandika bwe kiti. I remember mu biseera bya covid yaabwe watyo nali omu ku basajja abakujjukujju abayiyayiya nga nemera ku music nga nyimba gospel music. Kati yawe biseera kituuka nga tetukyakola ki, tetukyayimba naye nga tusobola okubeera ne access etwa ku ma TV ku ma radio bwebityo kuba kati ffe tuli wano Makindye. So kati wetutuuka ekiseera waliwo omukyala ali awo wansi awo ekongero kuli awo, bamuyita Mama Pingu ne Tata Pingu oluusi kandi amanya bwe batyo bayita. Sajja oyo mujaasi ne mukyala we lawyer. Kati we baba batambula jjukira nali nsula ku church by that time nga sina wakusula naye nga nsula ku church eri awo kumpi n'ewuwo awo kusoyaawo.
awo enaku weyankubira ennyo naye ng'ate nnyimiira mpeereza nkola ebintu byonna kati korona wajja ne twegatta ne mukwano gwange bamuyita Yokaana ne tuba nga tusula awamu Yokaana bona bamumanyi John Singa ne tudda wamu ne muganda wange ne tubeera wamu ffenna kati that time bano ne bagenda mu kyalo okuli ennaku ki enkulu ba Yokaana ene bunga naka nebunga kusoya kati nga balina ndina ogendayo mbakuumira ennyumba ya kuba nali ngendangayo nga mbooleza engoye ne bampa ku sente ngendayo ne nsimula ennyumba zaabwe nenjoza ku bintu ne bampa ku sente naye ng'ate ndi muyimbi bongo si balokole naye nga balina eddiini lyabwe y'ekiprotestanti eyaabwe so kati we bagenda mu kyalo ne bandeka waka we bandeka waka wiiki namba bandekawo nga balina ebiku mu nyumba nga bingi omanye ebiku byagala abagagga kati ne bandekera n'eddagala ly'ofuuwira ne bamba n'emmere erina okumbeezaawo enaku ze banaakola ki nabampa n'essente kubakuumira nyumba yaabwe then mubakuumira nembakuumira naye nga ndi muyimbi no w'amaanyi nno atuuka wabweru ne bankubira engalo ne bankubira enduulu so that very night wayitawo enaku nga 3-4 ekiro ekintu nekijja nekinkwata ekintu wekijja nekinkwata wano bwekiti wano wano waggulu ku busajja wano bwewati waggulu wano bwewati wano ng'avudde mu kiwato wano bwewati ng'odda wano nekinkwata nekatandika ozimba katono olunaku olwasooka tugenda okuziba nga akantu kazimba saa 9 gwa kiro ekintu nga kifuuse balooni nga kinene bwekiti neŋamba kiki kino so when I call my friends nembabuuza kiki banaye maama nemukubirako abantu bonna nembakola naye nga nfa obulumi kati enkeera ku saawa ezaddako awo nempanika neŋamba bino binkoze eki netugenda mu ddwaliro akusoya netuukawo ne batusendera ku ddwaliro eddala liri awo nga ku Galaxy awo wano ku kidde ekitalanga nawo netubeerawo naye nga nawo ne bangoba kati ne wabeerawo kati biyingidde mu bayimbi ba gospel jjukira bwe nalwalira ennyumba y'omukaga eri wano we nali nsabira wali ku saidi kuli church eri abagita Christ Wings then jjukira korona bwe yatandika nga sikyasulawo olwedde yankwatira eno kati waliwo omusumba yangobawo n'agamba todda Museveni agambye buli kisa alijali asigaleyo kati gwe todda waka ate nga we waali waka ku church nga kye tulina okukola yangamba todda banno bonna bavudde ku church kati then neŋŋamba oli n'aŋŋamba mwana bakugobye mu mwalaali naye tukole kyo tupangise ffenna tetubeera wamu ffenna kati ŋŋenda ofuna ebizibu olwedde nga lyopozi ne church era naye yaneka oze otambudde otya bagambye wano tubeerawo nembeera awo kati neŋŋenda ne batugobawo kati abayimbi eno beekolamu omulimo ne batusendeka ensambya ne bagamba oyo alabika Ania oba wakiki wanenge gye bayita mu Luganda nga zibitegeera ne bantwalayo balongoosa bulungi nnyo awo ensambya awo si ensambya main hospital naye waliwo wano nga Kevin oba Ave Maria awo bwe watyo kati ne batusendeka eyo ng'olwo sikyategeera awo nga bantegeera butegeerezi ne tugenda ne banongoosa ne bankebera naye nga ndi bwentikesa abandiko bakaaba bukaabi abayimbi ba gospel tulina ekibiina ky'abayimbi ba gospel bakiyita UNAGA mwe nali mbeera ngaaza na association so nga ndi mu group nali nga sina registering by that time ne batandika okuŋŋamba nti bagenda kunkola ki kunngongoosa ekiro ekyo ku ddwaliro nga bagamba Ania nabo tebabikola ki tebabitegeera so mu kunongoosa okwo nze nange zali simanye nga balongoosa batya tebankola sikaani bo balaba ekintu ekikoze eki bo nga kibalina okulongoosa balowooza Ania tebatawaana agenda muki musikaani so kati nga tuli mu ddwaliro nze nga sikyategeera before
nga teba ekiro tekinaba kutuuka olwo sente nga tewali sente nga tewali abayimbi ba gospel ne beesonda sente abayunaga mwalimu omukyalo omu yalina omuzungu mukyala muzungu bamuyita Momo baawe naye bayimirira nnyo ku bulamu bwange ne bayimirira nnyo ne bateekayo sente ezaabwe babinyumiza ebyo kati mu ddwaliro omwo abantu ne balowo ne baŋŋamba ne muganda wagwe nali mbeera naye Yokaana John Singa nagamba okimanyi nti baakuloze noyirabika ddogo abamu ne bagamba bino bamutwale mu kyalo bagende mu ndagu bayiraguze ewaabwe lino ddogo lyennyini kuba n'abasawo baakebera nga balaba ekintu kizimbye naye nga tebalaba kiri munda mu kukitu kino okuzimba kyalimu engeri y'amazzi mukka kyalinga baaluuni temuli mazzi nga kyalinga baaluuni kiringa ekirimu amazzi naye nga nze nawuliranga obulome bwonje nga sobola kussa n'okufuka omusulo kesobola kendi awo nfa jukira ebiseera eyo mu korona nali njagala kujwaire katwalire tulina bye tukola nsiba makindye nkera kumaca kukola kugenda mu exercise ng'omubiri nali ngwe naawe esinga wandabako ebiseera ebyo nga ndi n'omubiri nali njagala kujoininga bikonde baidawe nengamba golola yatandika okulwana nga mukulu kale ngamba kati ateze navaako obutongaano anankulidde mu ghetto so kati kajoininga ebikondo ba kickboxing anatenda okutendongo n'enjiri eyeri outside nga nange nkoze eki njiruze nga nange ndina wentuuse so munaye tuli mu ddwaliro nga nze nsaba busabi Mukama Katonda ne mugamba Mukama anyamba neŋŋamba naye ndina we nalidde nina bye nabuuka nga nange ndaba sibitegeera nga tekindwako mu bulamu bwange kati n'abayimbi ba gospel bano bagamba nti ddogo bano abayimbi ba gospel nabo bagamba nti ddogo genda koko mu ndagu abayimbi ba gospel abo baŋŋamba nga bugambye nti naye muganda wange Mukama alina okweraga nti w'amaanyi kubanga nabo nga tebakitegeera buli omu agamba naye eryo ddogo teri kirala ddogo bino bintu ne basaba essaala neyaddala abantu basaba essaala abantu ne basaba essaala nga mbawulira buli ajja nkwatako naye nga niwe nkulaba sikutegeera naye nga mulimpulira mu katono kati nnyo era nzijuukira ekintu kimu olwo nga sente ziganye okuwera nalinako sente emitwalo nga 2 nga nezigwamu awo mujju eno process eno genda wali kusoya vaawo genda ano ku kitalanga muveewo mu ddeeni ensamba gyabalagiridde nga sente tewali nga zimpweddeko kati ekyali kigenda okunzita nga tewali sente wala n'ekyo nga abasawo bagambye tetusobola mulongoosa kubanga ki talina sente baagalako 3/4 of the money baagala mitwalo 9 okunongoosa abayimbi ba gospel abo ne begayira naye atuconnectingawo n'atugamba mubegayirire ne bamaliriza nga bali mu mitwalo aga naye ofuna emitwalo 5 tekyayo kyange nno nga tekuli bujjanjabi then olunaku ne lukya nga tebanongoseza lwakuba nti kisente mubumpimpi nti nali ngenda kufa lwakuba sente tezaaliwo mu that time corona jukira abantu basansanyira sente tuli mu 2022 weewatu kubanga corona ajja mu 2020 yali 21 awo nga gwako wekinkwata omwezi gwali gwa 10 awo wekinkwatira awo 2021 tandikiza 19 okuba corona agenda otandika mu gwakusatu awo weewatu mu 2020 jukira agenda otandika nali nnyimba nnyo wali omusumba Sempa ono oba omumanyi ono abeera ku gundi ono abeera ku TV oyo Sempa oyo avuma nnyo ebisiyage nnyo abuukira buli kivaayo nga alina okyogerako alina amagezi mangi oyo omumanyi kali musumba Sempa oyo alina twalina olugendo twali tulina otambula 2020 yanjagala nnyo nga ntwala nnyo ku Makere prime time mwena babadde ngayo mbadde mu ndaba nga nyimba era yamu ku basumba basooka okumpa ku sente mu Kampala ennyingi oyo musumba Sempa ne ku prime time mitwalo 2 15 11 nga mpa bupya kati wedagende Nairobi eyo nankonekita ku mutabanyiwe oyo
nengendayo nga tugenda kugulawo kyaki mu 2022 oyo kati nga ngamba tugenda avaawo tugende South Africa tuve South Africa twalina ensendale z'abazungu zetwali tulina okugendamu kati kulona najja n'abikola ki n'abiyita kati laba wenkola ki wendwala sente zitabuse wano mu ddwaliro sente nga tewali wadde n'akamu abayimbi ne beekubira abasumba bonna gano we nali nsabira ku kyaki gye nali nsabiraku Christ Trains abasumba buli omu ali bibye obukulembeze waliwo obukulembeze obwaliwo kati obukulembeze nga bukyuse nga bagamba lyendako tulonde kabinenti empya kyakyeterere ate twesonde ng'ekanisa naye nga it was not about kwesonda kintu kyali kyakuyamba muntu muki mulwadde ng'omu wamwalimu abasumba nga 5 ate bonna balina ssente bebayi balina ng'olya bakiwulya naye nga tebakitwala nga serious naye nga nali nfudde ebyaddala nga nfudde sigamamu nali nfudde ebyaddala serious nga sikyategeera biri ku nsi buli gwe bakubirako abasumba bonna abamu babimanya abamu tebabimanya sijja babulaminga abatabimanya naye ababimanya tewali muzimba yena yajja mu ddwaliro yadde nze gwolaba kuva 2014 nga nakaloko kanga nakava mu ghetto mukama kye yasooka okumpa yampa ekibayita okuyimba ettendo nga nyimba ettendo lyoka emizimu ne giva ku bantu ekyo kyo si kwewaana babadde bakiraba era naawe obadde obiwulirako so kati wawona namala emyaka nga 3 nga nyimba ttendo nkuba ttendo lya kicuba ku crusade overnight ttendo n'amazina nga nzinira ddala so awona abantu bonna benali nabo bwembala amakanisa getuguddewo nga mbaddeko nga crusade zitandika ziwera kati ekanisa nga 200 kati zenzijukira nga nze nti eno neno nkyamanya gye ziri naye zesikyajjukira zisinga obungi amakanisa ge bakagulawo nga 5 nga wendi nga nange ndi omu ku batuma ababaddewo abakubye ettendo abayimbye abakutte pologulamu abazinya amazina anti eyo nebatiemu so wona saafuna buyambi nabo balabika baali tebalina okitegeera naye wano mu ddwaliro abantu nga bakaabira ddala ng'amaziga nagaddala era omuntu gwe yasooka okuntuukako bamuyita Angelina Jingo my God bless you so much yona gyoli yali girlfriend wange by that time omuwala najja naye ng'akaaba bukaali n'agamba this is spiritual so nangamba this is a spiritual battle but guma abayimbi abo ne basonda akasente ne bakaleta mu ddwaliro abayimbi be basonda abasumba bwe nagamba tewali yasonda ku musumba abasumba sina nalabako naye bayimbi be banyamba abasumba bakubiranga amatendo mu church bonna ngambi radio TV teledio z'abalokole TV z'abalokole WhatsApp group z'abalokole zonna ezabayinga mulimu abayimbi batambuza nnyo ekifaananyi kyange nga basonda sente era abaana basonda sente abayimbi era nze buli wendaba omuyimbi wonna ngamba respect abayimbi bayimbira singa abayimbi tebaaliwo nali nfudde era obumu bw'abayimbi bonna buli abalina association mu bunywereza eddala banyamba ne banongoosa kati mu kunongoosa abasawo ne bagamba tetulina kyetukola kyetulaba nina kyona nebifaananyi kuba nkulageko wano oba osobola okubera ojabisa ku screen nze mbadde njala abikulaga wano kati abasawo ne bakebera ne basulawo ze supaana naye nga nze mpulira wala kiringa ebananyumya ebintu ng'obiwulira eri wala kwanze bansalanga nga owulya kya naye nga siwulya bulumi nga ndi awo bankuba amasanyalaze eno munda eno ne gasanyalaza omubiri gwonna nga ndinga amasanyalaze nga niwokwata wonna siwulya bulumi nga zena ndi mufu munnange abasawo ne bagamba omwana w'omukazi ono omuto bw'ati age afudde abasawo bagamba ngamba afudde ono omufu naye katuna abagamba tutya tulina protecting erinnya ly'eddwaliro tulina okulaba nti kino ekintu bulemu teri kuffe kati wabeerawo omusawo omulala yajja n'abuuza n'abasaba ekipapula n'agamba nti sikaana eriwa nga tebansikaaninze n'agamba mukoze kiki ekyo okimanyi kino kyemukoze musango gwa Nagomula tosobola kuopalatinga muntu nga tolina tumaze musikaaninga
era nze kamu byafaayo baamala okunongoosa kati enkeera lya ekiro ekyo nga bakyalimu ebyo ne basaza supaana wansi. We basaza supaana wansi ne bankuba ebifaananyi nagamba tubakumukuba ebifaananyi tubetwalire bali bayimbi banne owulira banne naze mpulira wala era ebifaananyi batambula nnyo nga n'ebyenda byange biri wabweru nga biri wabweru nga ndinga muzungu bwenti ebiseera bye nalwalira nga ndinga muzungu nga nyirira nnyo kuba nali nefaako nnyo. So tebagamba munnammwe wuuyo naye tetulaba kintu kyonna naye engeri gye mulina Katonda mukole ki musabe. Muganda wange ne baddamu ne bantungawo nga tebalina kye bajanjabye babizaayo bubi ebyenda. Owulira ebyenda babizaayo bubi bakwata ne bapakira ne bazaayo ne bapakira. Kati mu kupakira okwo n'enkeera lyako nga nfa obulumi bwedda bulingamu emirundi nga 5 nga nfa nga mpulira nfa ne ngamba Mukama mpayo second chance. Give me a second chance. Jukira we nakuyimbiranga emizimu ne giva ku bantu. Nze kola nayimbanga ettende lyange ly'ennyimba n'oluyimba emundu ya Yesu ekayo kuba buli mulaba bagiina be balokole ng'emizimu giva ku bantu. Ebintu byo basobola okuyita nenga John Singa asobola okunjulira bajudisi ya mito ne juzi wantu abadde nakasongola after corona twagende nakaseke twalina King Suleiman Mukisa n'ennyimba emizimu ne givako ne gikwata omuntu awo mu church na deliverance nekolebwa nga ayimbi okusinza okitegeera. Kati ndiko okuyitibwa kuli okwama kati enkeera lyako ne bagamba ate twatumutwala mu sikaani bantu ala Salama Road eyo waliwo ekyuma bagamba bagenda okunkolera sikaani. Kati ate za sikaani nazo bazinoonya we bazaayo ebyenda batungawo kati ate ne wazimba bupya nga wazimba buli kaseera munnaye ne bagenda ne bakola sikaani naye nga tebalina kye balaba naye nga balaba ate bebalongoseza zensobi ze bakoze owulira ne bankomyawo awo essaawa zaalinga 12 kati nga teri Museveni nga yatoola president Museveni nga yatoowa order ssaawa 11 kitundu teri kitambula. Kati nga ate nze bangambye mu ssaawa bagamba ssaawa 2 n'ekitundu we ziba ziweddeko nga tannatuusibwa mulago okufuna operation endala agenda kuba mufu. Ssaawa 2 n'ekitundu 2 hours and 32 mbijjukira bulungi. Netusaba tewali motoka yonna gy'ofuna special era bannaye nsaabusabi Mukama Katonda singa asabira buli omu Mukama amweka emmotoka mu famire ye. Singa twalina emmotoka osanga nandituse mulago mu budde. Kati nga bano balemeredde banejjeeko naye nga bagamba afudde. Abasawo bano nga bagamba afudde bagendeyo nga tebaagala nfiire awo bampima ne balaba obulamu omutima obudde bwe gusigazaayo. Kati nga bagamba nti ono alina akola ki afiire eyo kuba alime kutuwa linnya bbi ekintu kizimbye n'olubuto oluzimbye bwe ruti nga ninga yalidde oba ebiki ng'ow'entumbi ngamba Mukama mu biseera byonna nemujjusa Mukama anyamba muli mu mutima nga nsaba kati neŋŋamba owaayo entwala nempanika ne tutuuka emulaga awo essaawa zaali emmotoka mugifuna mukyogenda emulaga ate olwo ssaawa ezawano ku ddwaliro twakomawo ssaawa 12 kati lipooti bagireeta ssaawa nga 4 ogw'ekiro ndefu tufune emmotoka netaaga operation endala mu ssaawa ezo zebagambye ne bagamba mubuye engeri mujje wano ne batukuba n'otugoba mu mufulumye muleeta ambulance ne badda ku makubo naye nga ku makubo olabayo emmotoka yadde pikipiki nga wona wakalu eno nene Mukama n'ayamba ne bafuna awo emmotoka ssaawa nga bugenda ku kyessaawa ze batuwadde ziweddeyo kati tuli ku ssaala za Mukama. Munnaye ne tufuna emmotoka ne tugenda emulago naye nga mpulira nfa ne tutuuka mu Kazolite tutuuse olwo emulago ne tutuuka
koyo ku reception yawo oyo nabuuza ani oyo ne bamugamba ye Bright Go wa Maleto nabuuza ate ddala yagamba ye Mulondo Brian Bright Go wa Maleto omusana musawo oyo gwe yali awandika yali ava Eastern Region nagamba aye gospel artist ne bamugamba yes nagamba oli musoga nti kwana yali musoga mukasajja oyo yatuyamba nnyo yatufaako nnyo n'atugamba mubeere awo kati mulina ofuna omusawo mangu ate mulina ogenda mu sikaani okitegeera byonna bya ssente awo ebyo bituuse awo ssente olwo nga zaaweddewo ziri operation endala yawedde kati ate operation endala ezze olwo ssente zaaweddewo dda tutuse emulago tugenda ku operation endala kati omusawo n'atugamba ntino tulinde waliwo omusawo agenda okujja naye mugende nga musikaani ne batukwasa abantu abalala awo naye nga tewali butanda ebitanda biweddewo aba covid nabo bali eri babimalayo abaali aba covid okiwulira kati nga wano aba accident bangi gye nalimu eyo kazolite ebitanda nga biweddewo kati ne banteeka mu katanda ne sikaninga ne bafuna awo ebintu naye nga awo sikyabitegeera awo no wenkonyumiza awo nga banyumiza naye nga mbiwulya baboogera nga mbiwulya wala ebitanda banyebasa wansi abantu nga bali wansi obutanda bwaweddeyo emulago mu kazolite muganda wange mukama n'akola ekyamagero nga bw'ateerabira omuntu omu n'afa ku katanda omuntu oyo waafa gwe mazima matuufu kyamagero kyekyo kyogambye kyamagero kyekyo kasina katanga omuntu nafa omuntu yafa ne bakatwala akatanda bwe watike tumenya bamutwalo ba kumujjanjaba akatanda ne bakakomya n'agamba mufunye omukisa oyo abaddeko agenza bamutute muggwanika kati oyadde kwako nempisa bali bonna kyengamba okuweereza mukama kw'amaanyi bali bonna be twasangamu ne basigala wansi nze nenza okatanda waggulu olwokubanga nali muweereza mukama so ekyamagero ekyo buli wenkijjukira nengamba naye mukama nzaani nandibadde nfuuyira wansi awo oli abadde katanda n'abanga mulamu naye oyafa n'agenda netufuna akatanda buli omu n'agamba mukama ekyo nno kyamagero okufuna akatanda mu kaseera ako tekyali kyangu netufuna akatanda kati ekiro waliwo bano abayita mu mabulooka ne bagamba bagenda mukolako n'atukwasagana ne bateesa n'essente ne bagenda ne bantwala omusawo aba yakulira embere okunzijanjaba sirimu erabira bamuyita musawo Christine musawo Christine oyo we bajjaawo nze nali sikyalaba nga niwe nkulaba sikujjukira naye nga mpulira buwulizi banyumiza nti oyo yakoze eki yakukoze operation nendabako erinnya kubeerako erinnya Christine kawala kaali awo kampimpi bwe kati mukyala mutonotono bwati mukyalo yali mutonotono bwati ntwogeranga mu njogera y'ekivuka nti yali muwala mutototo bwati naye nga mukulu myaka nga 28 awo ku 3 yeyankolako operation era yagamba Katonda bagambye oli mulokole naye Katonda wo nga woli omulokole akuyambi atukozese tukuoperating bulungi ate owone bulungi awe nakoma okutegeera okukyaddamu okulaba nga bansanyalaza omubiri gwonna nga lusikyategeera ne baleeta akapaaka oluseke luno bweruti ne banyengeza mu busajja nga mwenina okufukira olwakolutambi lukyuse ne banteekamu oluseke olwo. It was my first time n'okunteekako drip mu bulwadde obwo bwe butyo munnaye ne bakola operation bandwako nnyo nga wokiwulya mbamala okunkolako nga nzikyategeera bigenda mu maaso simanyi biriwo naye nga ndaba bintu bingi binalabanga byesasobola nakunyumya mu kaseera ako mukwolesebwa nga ndi awo bwentyo obeera awo kati ngamaze ebiseera ebyo ng'olaba abantu bajja bakugamba jangu tugende
bantu ki aliwo abambadde ebyeru abamu nga bambadde ebyeru bali eno abambadde ebiddugavu bali eri kati nanyumyanga n'abantu abaafa edda ne bajjajja nga bampita jangu tugende ng'olaba bajjajja abo abaafa edda nga bagaja jangu tugende neŋŋaana jangu tugende kati weŋŋamba nga bansika tugende kati era olaba emagombe kino nze bantwala yo vaayo bonaabona jangu eno kati ekyanyambanga abantu abo okugenda bano abantu abandiko bankwatangako bwe bati igwe maama yankwatako noyo girlfriend wange enkugambye Angelina Jingu eyaliwo nankwatako bwati nenzire neŋamba kati ate abo ne badduka ngambala bagenda ati wenyumya nabo era okimanyi nti omuntu oba ogenza omulwadde omuleka akaseera ako n'omuleka nga tonyumya naye okimanyi nti abeera n'abantu mu nsi ye emyoyo gyanyumya nagyo so kati womukwanako bwoti emyoyo giri gigenda kati kyekyantaasanga nsuubira era abanga abandiko engeri baali banjagala nnyo maama yali anjagala nnyo nga n'oyo yanjiranga njagala nnyo nga bankoonako bwe bati alo owulira otya oluvannyuma lwa saawa emu saawa bbiri nga bankoonako naye bwe bandekamu bwe bati nga bali bajja abafedda bemanyi besitamanyi nga bwetulinyumya nabo emboozi bwetu ti emboozi ngambala bano balaba ne mu ddwaliro nga bajja yes bajjanga dekerekemu ne banyo ne babeeraawo kati obulamu nga tebutambula namala mukoma emyezi egiwera namala mukoma emyezi egiwera nga kumpi 8 tuddaawo abafedda bano abajja okukyalira baba bambadde batya abamu bayambalanga white abamu bayambalanga gundi black aba black ate baali bazibu bajjanga bankwagula kati banaabalanga babeeraawo aba white nga bantunuuli abo nali sibamanyi nga bantunuuli abo bankwatako wetunyumyawo nga balinga abasinza aba white baali nga baddembe aba black nga bonna bambadde biddugavu nnyo nga bitiisa empiga zivu kukwagula naye nga mbamanyi bajja mu bifaananyi nga mbamanyi abamu sibamanyi naye nga toyina muntu gwolaba yagira mu bbulaaka ng'akyali mulamu bonna baali baafa ngaera tunyumya nabo nga tunyumya nabo obadde obuze eno tuli bulungi ebintu nga bwebiro jangu tugende naye nga buli kimu jangu tugende eyovaayo jantugende kyekibafula okuba abalungi bakuwa kyamaki nkugambye nga ate nga wetegeera nga ndi awo nali kiwudduwuddu muganda wange omwezi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu nga ndira mu bupiira abantu banawanga nga bwe yafa emyaka gye yaddanga nakyo omulaba nga alinga ayo oli mwennyini naye ng'omulaba ate ayagejjamu osinga wali obwanga yali awo bintu byali awo ng'emboozi eriri awo bwetyo kuba ngo olabako eno waggulu oluusi n'obalabako eno wansi okitegeera naye nga bantwala era lumu baali bantu tebayidawo maama abandiko be bankoonako agamba gwe situka oli emmere kuba nze amazima amatuufu we nali mu ddwaliro nga sinaba kulwala nze nali ndya afukiro y'akawunga zekka nga ndya afu y'akawunga zekka sikulimba nali ndya emmere nga ndina amaanyi ebiseera ebyo nga njagala agenda mu kujoyininga bikonde pulira ndina amaanyi afu ogikuba n'ogiteeka wali yes nogamba ntini nga njirya nga wetutudde wano nenjira nenjimalawo zekka afu patwalinga 2 neyokaana nga tufumba kiro namba bantu 2 naye nga nze afu yange zekka kati naalyako nga kakoota kati ate nekiro nemuba ate mala katugenda mu exercise oluvaayo nkomerawo ku gye twalese kati kabumbibiga omuntu omundi akiri olunaku olulamba nga ndira ddala naye nakwewuunyisa okimanyi nti bamala okunongoza akamondo okalaba akamonde bwekati eno bwekati akamonde bakasalangamu wakati ne bakasalamu bwe bati pesi ne bamani bakaddamu nga kanemu okumalawo akooye
nenkaaba amaziga nenzijukira emmere gye ndidde ng'ebiseera biri byonna neŋŋamba life neŋŋamba Mukama naye nga mbeera awo nzijusa Mukama jjukirayo kye nali nkoze nandi bw'omwonoonye nnyo naye jjukirayo kye nali nkoze Mukama nyamba ompeeyo omukisa gumu second chance I will serve you mpaayo omukisa gumu bwe guti I will serve you buli kadde ng'ojjukiza Mukama nti nandiba ndi mwonoonyi naye jjukirayo kye nali nkoze ompa omukisa omulala ompa omukisa omulala simba wakati gumwana Katonda ali eyo atugoberera akaseera ngaako kajja obulamu buno tulina obuvaamu mu mbeera ez'enjawulo naye kale omulabe sitaani bw'ali kulumbagana nga kaseerawo tikannatuuka kiki ky'oligamba Mukama okujjukira ye Apostle agambye nti mu kaseera ako yagambanga Mukama nti nandibanga ndi mwonoonye naye jjukirayoko kye nali nkoze gwe mwana wa Katonda ali eyo mbadde nsaba ebiseera ng'ebyo we bituuka ojjukize Mukama ebigambo nga bino nti jjukirayo akaseera kaali kajjukire we nayambalizanga abanaku we nabuliranga ekigambo kyo we nabanga omwenkanya ku meeza z'abannamwanu ne bamulekwa we naliisanga abayala mbadde nsaba ompeeyo omukisa kijja kuba kibi nnyo okubeerawo nga toyina kintu na kimu kyosobola kujjukiza Mukama tugende mu maaso kakati Mukama ajjukirayo kye nali nkoze nemujjusa ku luseedi zonna kuba ku luseedi nze nali muyimbi wa ku luseedi Eastern Uganda Eastern Region Jinja Buyikwe Mukono Iganga Mayuge Kamuli Busia ezo zonna district z'omu Eastern Region zonna kuba yo Mukama gyasooka okumpeera erinnya nasooka alikola mu Ttendo kuba Ttendo n'amazina owulira nze namenyanga ebituuti nga nyimba amaanyi nalina mangi nnyo nga kyenkola kimanyi nnyo kuba we nali mu nsi nga tugenda mu firebase munakani mugundi wano mu bivulu ebyensi ebyo nga ndaba bali abasajja bakola ebintu n'amaanyi gaabwe gonna basanyuse lusufa waabwe ne Katonda n'abantu baabwe neŋŋamba nange Mukama kino teri muntu agenda kubeera mu gospel industry teriyo muntu yenna agenda kubeera mu gospel industry nga nyimba agenda kuddayo kulaba biri ebyensi okiwulira bulungi nga nyimba nzina amazina muganda wange kyatuuka ekiseera mu kudwaliro nga n'okusekaseseka n'okuseka n'okwogera soogera nga ate wensekamu nenjira guno omutima mubiri ne gugira bwe guti mba neekosa wuuzi nga ziri wano bwe ziti olubuto onoolaba nkolageko wuuzi nga gwe ziri wano mbadde nkulaga kakati Apostle bakutunga eri mu ddwaliro otuuka emulago wuuzi zonna ze bakutunga baddamu bakwabulula olubuto olwo nga twatuuka emulago nga ngenda kwabika lwabike okiwulira bulungi naye Mukama nga waatalya mandaazi Mukama nga waatalya nguzi nankuuma ne bansikola operation wano bupya jjukira ndi neeya wano bweti gye bakoze eri dwaliro liri baasala wano bwe wati okuva wano nga ku busajja eno wansi ne wambuka wano bwe wati kuba wano omusajja wano mu kiwatu wano wabeerawo ekinnya wali munda bwe baasala awo kati ate ne babizaayo bubi ebyenda okiwulira so kati tuba tuli awo mu ddwaliro ne tubeera awo mu ddwaliro nga olwo nno abayimbi beekolamu omulimu ne basonda akasente era ak'omu ddwaliro eno emulageera abayimbi era abayimbi abo n'abajja mwena abajjanga okundaba mu ddwaliro mwebale nnyo Mukama abampeera omukisa omunene nnyo obulwadde bwanuma okuva mu 2021 ng'aggwako ne tuyingira mu 2022 ng'atandika wona awo nga sinaba nakudda waka emyezi negimala 8 mu ddwaliro Bright Goa Apostle mubatuma we walaba bano kimango okutwala bagaja tugenda abafidda walaba
ani eyasinga okukusuma ani gwasinga okulaba mwabo ye nayo saluna kungatana jakuchi naddala je nali nkulidde wabajjajja ewajjajja jajja musajja yali mukambwe nnyo nga ate wajja ate mutya nnyo nga wajja Museyi Magombe wajja nga amulaba nze mu ddwaliro okiwulira waliwo abantu beyajjanga nga bakambwe wajjajja gwesitulwanga ne guva Magombe ne kujjanga nanyumyanga n'abantu abafa n'ab'okukyala ab'edda bonna nga bafu nga buli gwe nali ndabyeko nga mulamu nga yafa nga mbalaba bajja besitulwa bajja fusitani alina effujjo okitegeera naye kati ate bano abayambalanga ebyeru tebaalinga bangi nnyo kati ate ebyabyo byalinga bya mirembe nga bagamba oba oyagala oba otusiza obudde jangu tugende tukutwale wa taata omulabeko begamba sinatuusa budde omusawo anaatera okujja owulira sinatuusa budde bujja naye ngenda kujja ebiseera ebyemabega nali nyambala nnyo white nga bampita white man ebiseera ebyo nalwaliraawo nga nyambala white so kati nabo bagirangamu eyo ddaati gundi bwoba otuusiza okugenda jja tukutwale waataata bano ababulako nga byampaka jangu olina okugenda totulerako lugezi tugende nga baava neri gye wabasanganga mu nsi kati kiyita ensi y'Emagombe ne bajja mu ddwaliro mwe nalindi nga ate olowooza nalinda abantu eddwaliro we nalindi nga ola mu nsi ndala nnyo ng'olaba ensi ndala nnyo ntukuvu nnyo nga gyendi eyo kuba n'okulaba naye sikyalaba bulungi nga niwe nkutunuulira bwe nsikulaba wali olaba nsi ndala nnyo bayida nali mufu bayida era singa nze bano abagamba nagenda mu ggulu nendaba Yesu kuba byonna byantuukako owulira nandibadde nkumbayita mwena abanamawulire ne bajja ne mbanyumiza nagenze mu ggulu naye amazima kuli kwali kwolesebwa kakati tugende mpole byonna njagala obinyumiza bano abawaiti bano tumuli gwe walaba nga omumanyi tewali we nalaba nga amumanyi baali balungi nnyo mwali mwekala ez'enjawulo ng'omulaba ayambadde white abamu nga bafaanana white mwennyini gwe bambadde abamu nga balinga baddugavu balinga abanfaanana baye batyo abamu nga bali awo kala tezitegerekeka nga balina akalyosa ak'enjawulo nga kanjawulo nga ebajja mpulira emirembe n'essanyu naye bali we bajja ng'owuli omutwe okuluma oba kugamba kyawugamba n'ogaana ng'owulira babagalako kuba bukubi so kati bwe tubeera mu mbeera eyo jjukira ngenda okulwala ebiseera ebyo tewali lunaku bano aba white n'aba black bebesinkanako nga bonna bazze kulaba kati kikiri bwe kiti lwe baali bazze bonna nga obazze bana abagundi bano webajjira webajja okukola ki aba black abo ebasooka okujja bayida maama anyumiza nti neesika nnyo nali nfudde kwolwo neesika nnyo tebagenda kuntwala ate abawaiti webajja ate aba black ne badduka ne bagenda aba black abantu baali bakufunziza Emagombe baali bantutte nga bantwala oli waffe tugende Emagombe si Magombe tugende olabe mukulu waffe jangu omulabe omukulu w'ekika jangu omulabe jangu omulabe tolina ogenda tolina kubeera mu nsi olina kubeera mu nsi eno gye tugendamu ekiwulira nga kiringawo n'agamba nti enyonyi etuleka wali obaddeko nga mupakuka nti enyonyi etuleka tugenda totumalira budde tugende kati bali bajja ne bagamba baabo bagenda tugaana yangwa tugende naawe neŋŋaana bali ne bajja abawaiti bano ababulaka baali bazze bagenda okulaba bali abeeru bajja bano ababulaka bali kugamba nti baabo bagenda tugaana yanguwa kati ebyo byonna bibeerawo kati waliwo omusawo lwomazeeyo omwezi mulamba n'ekitundu kwebiri omusawo n'ajja ne gundi metaniki nalaba kyesitalabangako mu bulamu bwange era nze wendaba omuntu awo ng'addamu era aze omuntu kati saawa zino wendaba omuntu anyampa afuuwa mwana esente okiraba omusawo yajja n'abuuza yali musawo mu Northern
n'agamba gwe mulwadde anyamba n'amugamba eki mulwadde apama nti nedda afuuwa nedda you people you need to pray nti obulamu bw'oyo omuntu kwe kubeera nga apamye ate nga afuuwa omanye abantu abandiko basiiba ne basaba mpame at least edoti at least nfuwe ngama ate kwali kweraliikirira nnyo agamba omusawo agambye kuba yabigamba olwedde mpulya nemugamba omusawo agambye ati ketebagala kumala mu maanyi naye nga nze ngamba banfa banayika nfe nga mpulira obulumi nfa wuzi bantunze wano olubuto zonna ziri bwe ziti omusawo n'agatukuba olwo tumaze emyezi nga 3 tofuluma nywa bunywi tofuluma nywa bunywi kati okupama nga tewali opame kyate ng'onywa bunywi eri amaze agakolebwa mu kumusulo mu byokunywa nedda kati kubawo bwentyo sibikabikako yes that is it omanyi abafiri katubuyikirira bwikira kati kankubuulire teri kyakunywa kyonywa bijwisi bino bisobola kukola mu kadingo tebisobola avaamu mazzi oba obubi yewewo wenyini so kati nga nywa bunywi mazzi gabuguma gokka nga gebampa mazzi namala ebiseera bingi byakunywa byenywa omyezi ng'enaku 5 nga sepama netukabira mukama tupame sera n'ebintu byetunuulira era noweedi akadyaka wano nga tukulaba ovimba weeyita golola weeyita weefuula bwoti weefuula kabejjo naliko mweyolevu nga niwendaba omuntu mu kkubo byena trainings enjagala amugezeseeko nkube abamuze abayitangamu omunakomanga waka naye nga gwembere naye tabimanyi abakomawo nzimbye naye nga nkubye okitegeera nga weeyita w'amaanyi nga n'oli niwakutambulira obulungi naye nga ate owulira kikunyiiza naye lwako nalimu embala y'obulokole nga saagira nnyo saawaba nnyo naye singa saalimu mukama singa nakuba buli kiramu kyenasanganga mu kkubo nga njagala kufuna linnya naye njagala linnya ate njagala kuva efuna ssente mu kubikonde mbijoyininge jukira awo waliwo enyimba zino zetuyimba zino enyimba zino jukira mu studio nalindeseyo mwebaze mukama munange omwebazangako olw'ebirungi byakuwa omwebazangako mwebaze mukama munange omwebazangako ng'okyali mulamu mukama omwebazangako kati awo ngenda mu studio ebiseera ebyo nga kizalwala naye nkola oluyimba lwe bayita etaala eyake ndi wano mu maaso g'omukama leero nkusaba etaala eyake mu bulamu bwange nange njagala etaala eyake kati ezo tugenda olwala nga olwedde ziri muki mu studio gye ziri eyo bamanja akasente tekaliibwa akasente owulira era gwe kenyini ku lumba lw'etaala gwanyambako okumpandikira okiraba bayira wono muwandisi wa nyimba bali eyo yampandikirako naye nga tanaba kufuuka kino kyali kino kyetulimu saawa zino ng'akyayimba ate nga yayimba sacula nkulopye ono gwolaba okuyimba enyimba ez'empola empolase mukama yagamba kuyimba zimba za supeedi ezo zalingala afro dance olwezityo nga zenyimba nagamba kakanako oluyimba notulukyuse tuluze muki mu bantu abakulu lwaliwo olutalo lw'amaanyi nnyo naye okimanyi nti olwo oluyimba olaba nti lwe lumpangisiza ne wendi right now olw'etaala eyake lwaluleeterako amafuta gaali ganjawulo nnyo abantu bakaabiraku olwo oluyimba abantu basabiraku olwo oluyimba lulina obujulizi bungi nnyo teyansala naye advise gyewampa teyansala so oba oli muyimbi olioyo oba oli mu studio owulirizangako abantu ababeera mu studio naye baba tebayimba gospel gwoyimba obawulirizanko omusajja yantuuza naye waali olutalo okuludda okuyiga oluyimba olwo nga namanyira biri bigunda olulimi olukakkanya nga si kyangu so tuli mu ddwaliro naye nga
mukama katonda kono tutandika okulya ku myezi omukaaga awo batandise okunfeedinga twadde wano waliwo wali interest waliwo wanyuma ennyo wali interesting ennyo wano omusawo yagamba naawe omusawo tunawe tubadde tuli mbadde njagala ensi y'emyoyo eno tulaga abantu waliwo abantu emboozi zetukola ne bagamba tebiriyo kakati tebiriyo naye kakati ebiseera ebisinga ensi y'emwoyo ebuzaabuza nnyo abantu abatali bambuuyo abantu abatali bamwoyo entalo zaabwe zonna ezisinga bazirwanya mibiri naye ne beerabira nti ate ekintu ekibeezaawo mu mubiri guno gwe mwoyo ogukibaamu gwe mwoyo ekintu ekibeezaawo mu mubiri guno gwe mwoyo oguba mu mubiri kyova olaba omuntu asobola okufa najja n'ayogerera ku muntu omulamu kakati oyo ayogera ye nannyini kintu kino kyawuzingi kakati abantu amaanyi gonna bagateeka ku kyawuzingi kino ono nannyini ate kyawuzingi kiri kijja buzinga wonaalaba for example watambulako ekiro kuba ffe twakubako endongo z'omu byalo nga sinaalokoka era nga batupangisa ogenda ozinira awantu ku mukolo batulina tuli bangi nnyo naye nga ffe tugenda ku mukolo tuzina okuva eyo twatuse paka ku makya nkoowa ate tukoowa ki twagenze kuzina batupangisiza kuzina ku mukolo mazina maganda mazina mazungu Funky Michael Jackson break a dance atandise okugiramu obugizi nga tuyinza okuloba n'abawala awo niwo bawaze n'omuwala nga akukyawirawo batumanyi kuzina nagenda n'ebijuujulu ebizina nga bajja gye tuli so kiri kijja olaba wali otambula nga tuva ku ndongo ekiro wasinganako omusezi osinganako omusezi ng'oli bulungi oli wa mukibuga fetufunya ku mukisa tugezeko mu byalo ne mu kibuga yonna life yonna ngimanyi tolina gyonyimba ey'omukibuga ey'omugeto kulidde mu Kisenyi mbadde wano Makindye mbadde Kansanga owulira kati mbadde ejjinja ebukaya mbadde ejjinja eyo saidi z'ebukunja eyo okiwulira ekyaggwe kati mbadde mu kyalo ewaffe gye bazaala maama ne taata ebusoola nimyeko kati olina kyoŋŋamba omanyi lwakiri bwe kityo nti muzeeyi mu holiday mu kusoma mwabanga mu Kampala nemutolokangayo waka nemugenda nemugeto nemukola ebyamwe n'abageto banno kati ate mu ku holiday nga muzeeyi akuba transfer waide ku mpisa z'omukyalo okiwulira kati n'ab'omukyalo n'abagamba oyo mumukwasa omukono ogwaki ogw'ekyuma akomewo nga agumyeko ng'alina ku mpisa so kati ffe tulabye olaba ogambye kiri kyogamba nti omuntu wetwagenda nga mu byalo okuba endongo ne tukomawo watuuka nga wali omulogo wabanga bwekikwambala wali otambuddeko ekiro n'owulya nagamba enviiri nga zinvudde ku mutwe n'owulya nga oyambuddwa engoye wenna n'owulya nga wena weesiwadde era ogenda otulira ku mubiri bwoti ng'obwoya bwonna buzeeyo munda ng'olaba oba oluusi nga buyimiridde bwonna oba okumubiri kati bwe kityo wekibeera nti omuzimu eguba guzze okwata omuntu kijjanga bwe kityo nekijja n'obeera nga gwoliwo kikozesebwa n'eddoboozi ate egimu n'oluusi eddoboozi bwe likuyingira muli ogwo n'oyogera ng'oli mwennyini kati nga walabye ono omusajja yafudde ebusoga ono omuyimbi waliwo omuyimbi yafudde ebusoga eyo mukuti bamuyita bayisi adde akuba nnyimba z'amadinda ezo bwe zityo ng'ayimba za kalica ez'ebusoga yafudde kati ku lumbeerwe nga womanyi abadongo enkola yaabwe balina omuyimbira paka lwaziikibwa kati bano baali nga bengeri yebamwagala ennyo nga banyulwa bakuba nga bayimba omuzimu negukwata kumukuba oba yali mukyala oba mukunankani neugamba imwe omuzimu negukwata nagamba nze bayisi muli kuyimba temuyimba mukuba amadinda temugakuba muli kuba embalire liri kuvuga owulira sibawulira tiwulira nga mukuba iwe gundi ni gundi mukube nga mubaire mukuba nga ndi mulamu nga mubadde musanyuka nga ndi mulamu kyetwa mukola nga batuguza awantu ne bakuba amadinda abasajja ne bagakuba omuzimu ne gutambulira ne ku madinda bwe guti odobira ku social media ne gutambulira ku madinda kwa
Sinasiraba ku muzimu kukwata kasindalo. Nakwata nakasindalo. Yakwata kasindalo bwati. Ngeddozi lyoli yennyini. Eri abayisi. Mukube ngera olulyamu olukyala naye ngera olulyamu akabayisi. Kati ekyo kyamwambala kati n'emyoyo bwe giti bwe gibeera. Bano ababulaka balaba nga bali aba white bajja ne bagamba yangwa naye oli bagenda yangwa tugende ababi bajja ababi ne mbagamba bali be balungi be mbadde ngobeera buvadda bali be balungi kati bali olwatuuka bwe ati bajja n'ekitangala nga kingi bali ne bagenda era bwe lwali olunaku okoma okulaba kuwulira ku ebyo ebintu okubiwulira okubiddamu okubiraba olunaku lw'enkola kyera aba white we bajja suubira enkeera lyako saawa zaalinga 6 bweziti wenagenda emanju watandika okufuluma wenyini awe we bagenda kuba nali ndya naye nga sipama nali ndya naye nga sigenda amanju nga sifuuwa sigentipama omusawo ajja buli lunaku abooza omusawo oli yali antamye n'ekigambo ekyo bwe mulwadde ali atya afuuye nedda apame nedda ate ng'ayogera waggulu nanze ndabanswala naye nga sina kyakola ndi wali what makes amazing olaba olunaku olwo ebintu wenakoma okubiraba enkeera lyako lwe nagenda emutooye nentonyayo kaduuti bwe kati kanuma nnyo naye nga baaba kaali ka lutalo nga nkaaba n'amaziga nentonya kaduuti omusawo oyajja bannaye n'abuuza gwe mulwadde yagamba gwe mulwadde muyimbi wapamye nti kati ogenda kuba mulamu webaze olina Katonda bannaye nawulira essanyu metaniki nga mpamye kaduuti bwe kati nawulira essanyu nendabanga obulamu buzze nendabanga essuubi likomyewo kuba oli omusawo yateekamu fiya nti waba tapamye tafuuwa obulamu tewali kwolwo okuva ne kwolwo nemmanya nti okufuuwa kya mugaso kuba ffe twakulanga omwana okufuuwa batukubanga nempi n'omukulu we yafuuwanga yeebuzaabulizangamu ffe abato nkyalagwa ofuuye genda naye nga yafuuye kubanga atayagala kuswala mu bakulu banne nakulanga manyi okufuuwa kya kibi nnyo kiva omuntu talina kufuuwa kuba batukubanga nnyo nekiba okufuuyira otya mu bantu nofuuwa noja banoja negawunya nagamba ani afuuye nga tokimanyi kibi ofuuwa okiwulira naye ntuuka mu ddwaliro omusawo agambye nti oba tofuuye tolina bulamu muganda wange abantu basaba abantu basiiba mpame nfuuwe muganda wange natonya dooti eyo munankane mutoyi nempulira nga Katonda aze nempulira nga obulamu buzze ate nga nali mulwadde olwo tuli mu myezi 8 mu ddwaliro ku 9 muganda wange niwayitawo ate ewiiki namba nga sizeemu kupama kyokka ndya neŋŋamba mukama wanvuddemu nenziramu nensaba ngambeera awo n'ebirowoozo naye ng'era wojjabo oti oba n'abantu olaba ensinga yanjawulo nnyo nga nze ndi mu nsi yange okiwulira naye era ne baddamu ne basaba ne basiiba mpame ate omulundi ogwokubiri munnaayi neŋŋendayo kwolwo olunaku nagendayo ekiro ekyo omusawo agenda okujja ng'agamba azeeyo n'asanyuka nnyo n'agamba God loves this person owulya bulungi era mu ddwaliro bwennyini awo nga banga omusawo ng'akomyewo n'ekiro ekyo era neŋŋendayo mu toileeti kati nentandika okulyalyako naye nga nali ndi akamonde bwe kati nga bakasalamu emirundi 4 ne basalamu wakati ng'emmere eba nnyingi mu lubuto eyo nga n'okugirya bakakankaka basindikayo busindisi mukamwa nga ndabika bubi zena nakogga zena ndi mugooku bwenti nga ninga omulwadde wa sirimu ekyalo ekinene kunze gwali mutwe wano bwe wati nga wasi amaaso nga gali mu ndeeri bwe gati nga zena nakogga emba zino zonna nga ndi mukoggu sinza yali omuwanvu olwo nga tunaatera oweza omwaka nga tukyali mu ddwaliro era abasawo bonna bangamba girlfriend wange oyo lwakuba nti
mu process eyo nga bamaze okunongosa tukomyewo ne wanankani eno wakayo girlfriend wange yayambirawo mu ddwaliro ate abasajja ne bamuwa olubuto abalala okiwulira naye nga buli musawo yaŋŋamba oyo have to marry that girl not to marry that girl kwanza nagenda ovaayo nga sirina maanyi ga kisajja okiwulira nga ndi mulwadde namala emyaka 2 nga ndi mulwadde okiwulira within that process nafuna olubuto ne bamutwala naye yanyamba yambeererawo okiwulira nentandika awo okubeera nga ndyalyako akamonde bakasalamu emirundi ena nga ndyako kalyako ku makya naawe wakati awo nga ndya bitali bisiike bwe bityo owulira muganda wange ne baŋŋamba kati bagenda kunsiibula mu ddwaliro naye nga bannaye nga mpulira bubi ne banteeka mu motoka naye nga buli nakanya bakuba akankana akagalo kano nga mpulira bubi muli munda olubuto twakomawo nga neewuzi zikyalimu kuba ewuzi zaalwamu nnyo ne tugenda otuuka waka landlord yali atubeera n'agamba mutwale omulwadde wammwe afiire mu kyalo omaze emyezi 8 mu ddwaliro otuuse ewaka kumpi mwaka mu ddwaliro landlord atagaye mutwale omulwadde mutwale mulwadde oyo mulambo gwe baleese amazima nga nange nali nfaanana mulambo ng'amaaso gali eri munda amu ne bagamba bavubuka engeri gye tukwanakwana kati nakwana omuwala wa siriimu gwe nga zeena ndinga mulambo abayimbi bajja wako okundaba abantu bajja wako okubeerawo naye nga sobola kutambula namala omwaka mulamba sobola kutambula nze weewaawo gwe mwana wa Katonda Apostle ono alina show gyatutegekedde emboozi nga zino tuzikola kubanga ebiseera ebisinga bw'olaba omuntu nga alina kyataddeyo ng'abayimbi ba gospel bano olw'olugero lwe osobola okukitwala for granted singa oba towulidde Katonda gyamugye. Twagala tuyimuse Katonda waffe era twagala buli akwatiddwako ku sheeno at least aveeyo ayimirire n'omwana wa Katonda ono omusajja wa Katonda ono. Twagala enjiri enywezebwe, tukoye okulaba enjiri ng'etambulira mu basajja bakinviivi n'abakyala bakinviivi. Twagala enjiri efuukire eddala ey'amaanyi nga bw'eri mu bakadde ne mu bato enywezebwe eddala. Twagala okulaba abaana abato abavubuka abato nga bawaayo buli kye balina eri Katonda waabwe. Twagala okulaba Katonda waffe ng'asala ava mu bantu abakulu nga n'abavubuka abato okumwogera kiba kive. Bangi baseka ogenda n'ogamba omuvubuka nti Katonda nga mulungi n'agamba nti yatula erinnya Katonda aba anoonya kubba. N'omugamba naye kakati gwe naawe akasente kakwekubya mpi. Lwaki togezaako naye n'omwatula naawe nobba? Anaga ate nze anti nze sijja mwatu fugana nolabanga enjiri mbavubuka abato kugamba ekyali abantu bagitwalira ddala ng'ekyomuzannyo. Muvubuka mujja mu bbala n'omugaa nti nedda genda omulireko ko mu church okumujja mu bamalaaya abo baagula mu bbiya gwasunda n'azina pokino bendo bano omugaa nti nedda ne Katonda genda omuzunireko. Nze waliwo omuntu yali faani wange nnyo, yali angoberera nnyo nga kyayimba ennyimba ez'ensi. Kakati bwe natandika okuyimba ennyimba z'okumwoyo nanga zaba maama okwatirako ku munaabonaabona ensi empya mulimu ekisa ekipya singa ogisenga ensi ya Kristo nanga nti nali nkwagala nnyo wanyimbiranga bulungi naye kakati watya. Yali n'omuyimbi naye nga tefaani wange nanga mwana walina ttaaci ey'enjawulo mu music industry naye kati ate watya wadda mu nnyimba za mwoyo natya ne ŋŋamba Katonda wange. Ate kati olaba abayimbi abayimba zino ennyimba ezitali za gospel bo akulaba ng'oyimba gospel akulaba ng'otaliiko awuguse nga awuguse ayonoonese so wenjoyininga ekanisa mba oluyimba lwange lwasooka okukola natunda gaali yange maanyi ga kifo nalima mwaka mulambo ofuna sente emitwalo 12 kuba kiro yakasooli yali ya nusu 5 ana kati gwe balamu kiro mmeka zoyina ofuna emitwalo 12 nga tezimala nalima kiro bazaalinga 6 awewatyo naye nga tezivaamu sente emitwalo ekyo by that time 2015 ya
2015 ogenda okola ku luyimba olusooka naye ng'ate n'abantu alabanziba abantu ala mu studio eri awo yali yakanisa nga waliwo microphone computer ya Musumba mwe yateekamu pologulaamu ye Musumba abataliwo ng'akolerako ebyo naye ng'ate tekyali voicing nenkolamu awo naye kati bagamba taata kojja wange omu bamuyita Hasani kojja Hasani omwana ayonoonese yalokose kati yatuuze n'eggaali kolwo namanya nti eggaali ebadde eyamba ebika byonna ne ku kyalo yatunze eggaali n'alokoka kati ne bandeetera omukambwe swaba bembooko ankuba embooko antwale n'okuntwala antwala eyo nantwala n'angamba biveeko namba oli enjiri y'ekisiraamu n'angamba tugenda kuwa abawala abakyotala buli gwoyagala yenna nkuwadde n'awaka waawe zimbawo ennyumba naye va mu balokole so kati abantu abasinga tebagayirako ddala bulokole wadde n'akantu akamu naddala abavubuka amala kulwala ng'atuuse ku ndiri nnyo oba kyatuseeko siriimu amukubye yalwadde awulira agenda kufa n'adduka oba oluusi abamuyambye naba bakanisa ng'abeewaabe balemereddwa n'agamba kanjoininga ekyaki naye nkubuulya amaza muganda wange badde ngamba nga tutuuse wakalandi odi agambe wazeeyo omulwadde afiire mu kyalo awo tujja tandikirawo paati yaffe eyokubiri so tuyenukebe paati 1 tujja kunayo time tugende mu paati eyokubiri so kyetubali tugamba nti show nina concert ennaku z'omwezi nga lumu ogwokusatu egenda abeera wano wa Bishop Michael Mwase ye musumba wange wano emakindi erukuli church bagiyita Kingdom Ministries Church ava mu kibuga ng'ova mu bitundu ebyenjawulo tuuka mu paaka enkadde oba mu saafi oba mu paaka yonna okwata emmotoka ezidda lukuli konge lukuli si bwekiri makindi ekonge lukuli obagambe mu ntwale ku stage nga wakayisa ku Migadde stage nga wakava ku Migadde stage eddakaawo nga wakayisa ku Poko Joint stage eddakaawo oba nobagamba mu nteeke ku yoza parking nga wakava ku Migadde stage webakugiramu awo wenyini wokiira ku yoza parking kiira wansi kyaki eri awo kumpi awo nekkubo otambula otambuzi na bigere era abeera ku kyaki alengera eno waggulu weewaawo tulina parking emala then ava side zeeno ava Entebbe bwe togenda ate mu kibuga ava Entebbe mala gundi Salama Road mala Munyonyo iwe Saabala Entebbe ate bwe totuuka mu kibuga viiramu ekibuye ku lawunda kwate wakaboda omugambe ntwala erukuli nga wakayite wa okulandista oba okupapazi wa Misaki ogende mu maaso okirire nga akaita oguyumba ogutanaggwa kuyoza parking awo wenyini wewetera awo then ava side zeeno lukuli konge kansanga gaba abava mu luno oluguudo lweno olwo tuli ku luno oluguudo lw'erukuli konge kati oba ova eyo otuuka oyitawo awali omuwafu gwe basema genda mu maaso kiira erukuli kukokooma k'amazzi kayiteko oyite ne ku muzigiti waliwo eddwaliro ku mukono gw'ogirako baliyita Bakamayi hospital nga wakaliyitawo katini ekyawansi bw'otyo gyalaba yoza parking waliwo n'akapande kaliko Kingdom Ministries Church kali mu bigambo bimyufu n'ebya white ate wansi wabeerawo akagambo kaliwo Kazinga Close wenyine ku yoza parking wewetera awo bw'otyo kiira wansi tiketi sokoleyo ku tiketi tiketi okuyingira kwa mitwalo 2 abantu abakulu so mbayita mwena tikiti ey'emitwalo 2 efaana bweti abantu n'abasumba no batutteko ze batwalako efaana bweti emitwalo 2 eno ya mitwalo 2 egye Uganda osobola ozigulirako eyo ku online Friends and Fans Maleta Apostle mikwano gyange mwekka aguza sobo otulabye embozi eno ekukutteko jangu ojja otuwagire bino byenyumya bituufu niwe ogenda ku Facebook yange ogenda abisangayo ebyenda byange nga biri wabweru byonna biri bwe teri muyimbi wa gospel yenna atamanyi story eno yonna okujjako oyo nga yakatandika deni eno ebeera ya mitwalo 5 eno gyolaba ebeera bweti ey'emitwalo 5 solo ogiraga abantu eno bakatwalako emu eno ey'okubiri yabadde agitwala n'agitya
n'atwalamu ey'emitwalo eyatuteya 10 yagiganye n'agamba naye wano mba ndyaza amanya Mukama n'atwalamu ey'emeka ey'ekumi kati wana tugizaamu wano bwetu ti egyo mitwalo emeka 5 siwe kiri kadden eya mitwalo 5 kati abaana abato ba student eno lino ya mutwalo eno ebeera ya mutwalo gumu gwokka mujje mumpagire abaana abato olina abaana bakyasoma primary secondary awo please support for the gospel tusobole okukola ku videos enungi tusobole okukola ku music omulungi ennyo aliwo Mustard ate eno gyenina wano tiketi noonya muwana eyakakadde wano gyenoonya tiketi eno gyolaba eno ebeera bweti oba ogitukubye essimu tetugikuleeteranga eri bweti ebeera covered n'envelope yayo no mubeeramu n'obulabo obulimu eno ebeera ya kapo kati mulimu ne tiketi eyakakadde nayo efaana bweti tebbe eba yakakadde wamuno mweri muno simanyi nakumanya kale gwe mwana wa Katonda ali eyo eyakakadde yebeera bweti osobola okulabako ogiraba eno yo yakakadde eno yakakadde kamu kanji kwaliko nfuna omukisa just 1 million n'abantu 8 ku 10 nga gwe gyoyingira miliyoni eyo gyogenda okumpagira emitwalo 10 emitwalo 10 eno ye yakapo eyakakadde eya family abantu 8 ku 10 family tickets family table kati ekyenjawulo ekiriwo nti eno tikiti yakakadde n'eno ey'emitwalo 10 nti ate mmwe temusasulira ku mulyango musasula obudde nga ekyabulayo ennaku nga 3-4 tusobole okubateekerateekera obulungi kubanga you have to eat you have to drink mulina okusanyuka abaana balina olya ku buntu bumpakipaki nga mubimanyi si kulaba ndongo ng'enjala ekuluma teri wate bagenda kubeera yamulire mu sityo nedda so kati yeyo muganda wange njagala abana abanyambako munyambeko okuva enalwala naddiira ddala emabega nnyo bizinesi zinalina zagwa era abantu abasinga mbadde mulaba nga mbasabiriza koye n'okusabiriza bwe mbadde nsabirizaako ebbanga likoze eki likomye kubanga gwe mukwano gwange atuwuliriza oyagala gospel music ogenda kujja kubanga ompagirako mpona okusabiriza ennyo ngenda kuyimbira ennyimba zonna z'omanyi mu lulimi lwonna lwokola ki nze nnyimba Oluswayiri nnyimba Oluzungu nnyimba Oluganda ate nnyimba n'Olusoga byonna mbiyimba so mujje abali wano Uganda abali ebweru w'eggwanga mugule ku tikiti era tujja kuboogerako namba z'essimu zirimu kuyitawaawo eri 075726 namba y'essimu njikuddira mulungi togamba nti si eyo kumaye kati waliwo bano abali ebweru abamu togisoma nga ali e Uganda osandika ne plus 256 757 26 6080 yeyo 075726 mumpagireko ogula tikiti ne Mukama Katonda ajja kuwa omukisa nze we nali omulwadde najusanga Mukama jukira charity ze nakola nganga bengoye kubaza nakolanga sheze obwerere nga bantu bambagamba ne balete engoye sukali sabuni nengana nembitwala nembigaba awantu kati nonya ni kyempa Mukama sikiraba so mbayise banaye mbasaba mujje mumpagire nadde mabega nnyo liko 0 era namala emyaka 2 bukyanga tuba bata ebintu okuta nga nsasula rent bwe baali bamanja business zasaanawo byenalina byonna byavaawo kati maze ebbanga ddene mu kusabiriza owulira kati mujje mumpagireko nange obulamu buddewo nsobole okuyambako abalala ate nze nyambyeko abalala si mu kamera n'outside kamera bwe mujja ne mumpagirako bagoli eyo nompagirako ne Mukama n'akuwa omukisa omunene nange mbeereko awo nga nange neesiimiza naye neebaza Mukama
nti ampadde ku mubiri ennaku zino nazzeemu natandise okulya ku mmere ne natandise okulya ku mmere kati nsitulamuko kiro nga 5 bwenti era omuntu alinza okulaba n'agamba nga tofaanana wali kati gwe bulya ebifaananyi bye nali mu ddwaliro n'obirabako nzijukira olunaku nasooka okuyimirira nali nyambadde kapale kampi bwe kati ng'anyimiriddeko olunaku olwasooka nga maama tankutteeko baganda bange tebankutteko olwo ng'anyimiriddeko ntandise osula stepu zeeko olwo ng'omwaka nga gumu kitundu guyiseewo banayi nawulira essanyu wali olabyeko ku mwana oba muganda wo ng'atambula olaba omanyi essanyu ly'omuzadde yenna omanyi kati nze mbeera nnyo nkuliddeko mufanisi owulira kati awo omwana ono essanyu ly'omuzadde lyafuna ng'atandise okwavula ekigere ekisooka oba ng'agamba tengere omwana ayimiridde essanyu lyafuna ng'oba atandise osimbula ekigere bw'ati lyessanyu nange linalindira nga ndaba anyimiridde ku ttaka nengezesa okugere bwenti bisoboka ekugere bwe nengamba bisoboka muganda wange nina kye nandikunyumiza mbadde ngenda kunyumiza we natuuka mu Kampala olunaku olusooka nga nyingidde mugamba ning'embwa oba joje mu nsikeeri n'ogireeta mu kibuga wakati bwoti oba n'ogireeta oba akagabi kojjeeri n'okateeka mu nankani mu bintu ebyenjawulo nga ndaba ebintu nga ndaba bipya ebizimbe bipya buli kimu nga n'okutambula ku ttaka nga ndaba kyamugendo neesunako n'okwesunako nengamba yenze oba si yenze nga ndaba si yenze nengulumiza mukama nemugamba mukama weebala okumpa second chance. That's why when you see me mpeereza mukama atuyambyeko era nebaza nnyo waliwo omuntu baproducer abanyambye ne bampa ku nnyimba ne bampa studio zaabwera okoleramu ku nnyimba ezo ennyimba zemulabye n'aba video ne banyambako akatono ke banyambyeko wadde nga birwawo okiwulira but right now njagala kukola sente zange nga si bino byakwegayira ate maama njagala video nyamba ate daddi nyamba taata n'abataata nange mberekaawo nga nange nenangamba taata nyambako anko maleeto njagala kino nga nange nsobola okuyamba nga wookola gwe okuyamba woyambye abaana bano ab'oku nguddo wobayambye tukulabye otandika wano katubirabanga biri awo bwe bityo kati saa zino musajja oyambira ddala abaana ntuuse ku foundation nengamba kikino nga abaana we bali abaana balya ate wansi abo boka waliwo n'abali mu maka geewabwe goyamba kati nange njagala eseeri onyambe ku bantu ba Mukama mujje mwena mubeerewo mu kivulu ekyo oluyimba lwogenda osaba nga nkuwa teri muyimbi wano owa gospel ayimba ennyimba ebivulu byaffe ebya gospel njogera namwe abadde bajja mu bivulu bya gospel ebivulu bya gospel ebisinga badde tebinyuma nnyo naye nga bitono ebinyumako ebyabo abali waggulu ennyo abategeka ennyo kati ng'ojje ku ebyo ate ekivulu kinasembayo okola tewali buli yagendayo yenna agamba sente zange tezansase so mbasabye mujje mulabe ku kye bayita gospel music anyuma mujje mulabe gospel music anyuma era mpita abantu mwena abagula zitebo waliwo omukyala mu protestant asabira awo ku kaddu wane Makindi yaguzeeyo tebo omukyala Mijade era mami Mukama akuwa omukisa ogw'amaanyi yakakadde kamu kakadde kamu yakabuukingako twakafunako omu yekka mpita abantu bano okubuukinga tebo Bishop Michael Mwase musumba wange n'abadiikoni mwena muguleyo tebo Bishop agule tebo ye ne mukyala we ekivula Mwase mugule tebo emu twira n'omugagga omulala church administrator bamuyita Dr. Sam James so Dr. agulayo ku tebo emu tatera kubeera munaka no Dr. Mulamba weeyo makere wa gundi wa prison avuga motoka ziri eno ne bweziti taata sebo nkama akuwadde omukisa gwe togulayo tebo emu gulayo tebo niwe zibanga 4 5 ogambe ekyaki bonna bayingire then waliwo ne Dr. omumwala Dr. Charles agulayo naye ku tebo then Mami Jende Chef gulayo ku tebo obadde mukwano gwange gulayo ku tebo weewaawo kiba kya Bwakatonda gwe omwana wa Katonda okuyimirira n'enjiri
kiba kyabwewusa okulowooza nti ate Abamisiri baliyamba abaana ba Isirayiri okutuuka mu nsi ensuubize. Abaana ba Isirayiri balina okusooka bo kennyini ne bakyekolera. Olwo n'Abamisiri abalikyuka nabo ne babeegattako. Kale tandika olutalo ng'oyita mu kuwagira Bright Gola Mareto n'Apostle. Obujulizi bwe obuwulidde, musajja yaddannyo emabega, obulamu bwakyankalana, musajja muyimbi. Yategese show okumuyambako okuddamu okuyimirira ku bigere bye. Gwe akwatiddwako emboozi eno era agamba nti nedda naye Katonda yakinkolera, osobola okuyimirira naye. Nze waliwo tebo ey'emitwalo 2, 5, ey'akakadde emitwalo 5, nze kangule ez'ogumugumu 2 nzigulire batamani bange gumugumu awo nze wensobodde ngulireyo David ne Trevor 2. So nawo otandikirawo ku namba ey'essimu awo ne tublessing ekivulu kye. Waliwo n'ono omukyala yansuubiza tebo n'ekyakye omusumba Dorini oyo ali eyo Ntebe otuuka awo ku bitaala by'eggundi nga wakayita ku kyekasenyi omukyala oyo Pastor Dorini mukyala ayambala bulungi anyuma oyo. Waliwo n'omusumba Frank Andugwa ku life celebration ya Lena oyo wamaanya oyo ono yasobawo n'okuntungu ye musumba gwe bayita ebweru w'eggwanga n'angamba jangu tugende Mutabanyi n'engenda naye. Kati waliwo n'omusumba Nuwa Kamanzi, waliwo omusumba Richard nga natandise okumenya abasumba. Bishop Nasani awo Cross of Miracle Kanyanya. Waliwo abanaye abasumba mwena mbayise mwena manya g'abasumba nakubajjukiza menya manya nakubajjukiza. Yes, they are men. Obukoze machachi nimbayimbidde banga ddene Katonda omweseze ekitiibwa ate bonna mbayimbidde nga sibasabye na ssente. Weewaawo so gwe mwana wa Katonda tugenda kubawo ne part 2. Nze nguzeeyo tiketi 2 za mutwalo gwe nsobola. Tulina tiketi ez'emitwalo 2, ez'etaano, ez'emitwalo 10 n'ez'akakadde. Kale gwosobola okubeera eno ga nti Apostle ono simumanyi nnyo, gwe gusoose omulaba obambadde mulaba oba obujulizi bwe bunkutteko. Kanyimirire ku lw'enjiri ku lw'ekisa tukoye okulaba abaweereza ba Mukama abaswaza nga oli bambi aweereza naye ate ng'engatto ya lubege, aweereza mu buyinike, mu bunkenke, mu kuvumibwa, mu kusekererwa. Batulaba kwambala kunyirira naye nga tuli bubi. So babayo n'ebintu bino bye bategese mu ngeri bw'eti. Ffe abaana ba Kristo ffe kenyiso tubyenyigiremu tubawagire olwo nno n'ensi etugoberere. Nze nzikiriza nti show egenda kuba successful. Era nze mpulira eddoboozi munda muli erigamba nti microphone eno n'eddoboozi lyange lino tiyalitumwa kuswazibwa na kuba kipali, nedda yalitumwa kuba mukisa na kusumulula. Show tugisumuludde kasitazeeko wano kwemu alive tugisumuludde egenda kuba successful era ebigendererwa bye ng'omuweereza bigenda tuukirira. Ennyumba ya Kristo egenda kukwata omuliro, enjiri egenda kutambula amawanga era agenda kuva mu show ng'agulumizibwa Mukama bugulumizibwa. Mweraba.